Zeni bize ne kolera byange. Sirina gono na butegwa. Yako tuliye saino kwebaza gwe natwekumideko webale nyo webale byo muwo sinzide okuba nti no tulabira esawe no sikoledde mu studio siri yeyo tuli Lugogo pare yatandise dda anti akayimba kanyingiza mukategedde nti ompalana kati bwano bwoba wala na munange no show lunaku lero siyo enkusaba busabi tula terero kalire kuba kati betugera kusisimbule kyo lunaku lwalero era nga bolaba nti ndi Lugogo kyekigendo bere Lugogo mpozi kyekigeno bere Lugogo enako z'omwezi nga 2 Gravity Omutujju omusajja mulina soka antu walage ku Range Rover naye soka walage yataddeko number plate ya Mutujju ocho tabu njerere leka nsaga mugambe mbwate mu safu na kukifaananyi kya Mutujju ku motoka ye mbwate biki ererera emmotoka yino omusajja yagiyingizaawo weeri ya Gravity Omutujju Range Rover bulambalambe motoka yeno number plate mujira yataddeko yiye omanye beye number plate jegula obadde ogimanyi mbuuza gwe sawe natulaba kati omusajja yonna abibambye ng'oggyeko bino ate yabalaga n'ennyumba ng'oggyeko eby'ennyumba omusajja alina amataka bane kikyata alina Gravity kale sawe natulaga twogereko ko naye ndooza omulengero olabanga omuntu wabalambula poloti ezize omulengera ndooza sawa ndizokubalage omusajja bwakubira pulaani ekifo kineeno omuntu abeera awo kwegamba ng'ali mu bibye agezaako kubalabala biki ebiddako agezaako kulaba ki ekiriwo oba ontegeera agezaako kulaba ddala byayagala bwe babikoze ebintu bwe bityo so Gravity Omutujju yoyo gwolengeraawo omusajja twagala tubulire emboozi yonna naye nkujukiza nti Aquafina bibatekamu ensimbi amazzi g'omuganywe gababeeremu weewaawo Gravity Omutujju laba tuddukemu Gravity kaddukamu akasaawe ne tubalaga mbu kagazi ebyaddala tukigezeeko tukikole Gravity ebyaddala tudduke teka wano kwata sebo tulabani asinga Gravity ayagala kunkola kyessaawe eno okubalaga nti ekisaawe kinene kisobola okumalawo abawagizi bange naye olowooza wano wajjuza abantu nga bameka kuba ekituufu wanene simanyi ze sijjuzangawo ate sikiwoba waliwo artist yali ajjuzaawo naye kyemanyi buli omu afunawo abantu be osofunawo abakumala nga ggwe n'okujjuzaawo kizibu Gravity kankuzeeko katono nnyo emabega ku nsonga yennyini gy'oyogeddeko tulabyeko abakoleddewoko nga Winnie Nwagi naawe kennyini wali okoleddewoko Lutalo yakolerawoko tulabyewo n'abalala ani gw'ogamba okujjula kiba kitegeeza tebalina abantu bwe bayita naye mba mukyalimu space ng'omuntu osobola otambula oba tokijjuzza naye nga of course record ya wano nsuubira Nwagi yagirina sisindi otandise okwonoona show yaffe mbuuza bubuuza Nwagi alina record ya wano Winnie Nwagi n'enzirako kati awani akuddirira mu balina record ye Lugogo awo Chameleone n'addawo ate Spice Diana talina yafunamu abantu 8 ate bona nga baali bakyaliibe nga abantu basasula nze naliwo naye nga buli gwenda bamumanyi aliko agagambo Spice Gadget gwe tiketi wafuna ya bwerere nze nagifuna safuna ya bwerere naye nze ndi sita bwentuuka nyingira buyingizi yafunawo bambi abamumala siipa mami siipa yafunawo abantu abamumala naye of course toyinza mubala mu bantu abakafuna abantu wano tayinza beeramu naye nga yafuna bafaani be nenkakasa bannayenze kamenyewo ekyono Spice yafunira ddala abantu era gwe osobola okyogera munnange oli munno mu kabi nga David Lutalo ne Lutalo yafuna lwakuba neera nkuwadde abasatu abasinga Nwagi Omutujju ne Dr. Jose Chameleone Bannayuganda bw'ogendako mu nsi z'e Bulaaya mulimu bempulira abaakuba saaliwo ne baŋŋamba UB4 tebaaja okuba nnyo ne bagiteeka ku ttaka ne bino twogera ku byaffe kuba wano tuli mu music wa wano twogera ku bino ebyaffe
Bwe twogera ku lunaku lwe twetegekera ennaku z'omwezi nga 2 Gravity Omutujju. Essaawa eno wano wetuli abantu basuubire ki from you Gravity Omutujju? Basuubire music, basuubire masanyu. Bamanyi Gravity kyasooka okukola ng'ali ku katuuti, ng'ali ku stage nga bampadde microphone. Mumanyi kyensobola okuderivalinga, so musuubire omuliro. Musuubire music, musuubire amasanyu, musuubire okwepiica. Kuba ekitulese wano okwepiica. Ekigambo ekyo bulijjo njagala kikubuuza, bangi bakikubuuziza nekitugambe ku BBS refine yaffe. Okwepiica kitegeeza ki? Kitegeeza taking pictures, okwekuba ebishani, okwetera ebifaanani, okwekuba ebifaanani, okwepiica kiva mu kigambo picture, okwepiica. Weewaawo abantu bakivuunula buli omu nga bw'ayagala, naye nga it's taking pictures. So tusuubire okwekuba ebifaananyi ebiyitirivu, ogenda byekubira buli w'oyagala, mu nzikiza, mu mataala, mu kasonda, mu ttooyi, buli wamu ojja kuba osobola okubyekuba. Awo wenyini nga nkozesa katono nyema bigogenze n'ogamba nti gwe emabegako wonna obadde olaba tojjuzanga lugogo. Leero lw'osuubira nti onoogijjuza. Era kugijjuza kiyinza okuba ekizibu, naye nja kufuna abantu bange. Kyenkugambye nti wajjulangawo mbu wajjudde, ne mubaamu mbona asinzeeko ku bantu. Wagufa gunene nnyo guno nnyo. Wagunene, but comparing Gravity n'emirundi gyonna emirala egibaddewoko earlier before gy'okoze. Last year esingako. Last year wasingako. Esingako kuziriza embuzi zaakutudde kwa nakolawo kati gunogera kuba gwakutaano. Naye olabanga omwaka ogwedde kutusimbudde wabaddewo abantu bangi nnyo. Naye nsuubira ate kati tugenda badda bolinga. Kuba music waali mungi nnyo. Ate n'abawagizi buli lukya kasito obeere oweereza abawagizi ebintu ebirungi bajja beeyongerako buli lunaku. Era kyemmanyi kati baweze. Kale awo wenyini we tukyali tuli lugogo essaawa eno nga bw'olabawo, ndowooza tujja tutambula tugende ku side eya stage. Ani ategese stage? Jeje Sounds yali mu kusetinga stage. Era yalina ne sound ne stage byonna byonna nabimukwasiza bimalirize. Gravity ani akutegese? Ndi mukola n'emikwano gyange, siyinza kugamba ono naye ninamu ambo management, ninamu nze mwennyini Gravity Omutujju, ninako mmwe mwennyini aba BBS terefayina, kuba nammwe olaba muvuddeyo mu studio ne mugaba bambi gayika tujje tumukole ki? Tujje tumuyisizeewo ekivulu kye ng'ate ebivulu bingi. Muba omu ku bateesiteesi n'abawagizi bange abatuwa ssente ezisasula kino ne zisasula kiri ne tukola kiri. That means ekivulu kino tukitegesa abantu bangi kyenyiza okugamba. Mu humble management, ani humble management? Omanyi we mbadde nzija lwa abadde ali mukumbuuza nti ani waliwo omuntu alina okuba nga ali behind humble management. Humble management bangi, tiimu nnene, si muntu omu mbu gundi oba gundi, naye nnene bangi nnyo abakola. Mulimu Saamu, mulimu Zavia, mulimu Jones, mulimu Nalebo, mulimu abantu bangi mu humble management, si ya muntu omu. Eri agiteekamu ssente agivujjirira ng'ogyeko bano? Tewali abawagizi be bagifujjirira era. Abawagira ebivulu byaffe byebeetegese n'ebintu ebirala be babeera basaponsa baffe. Kati nange omuwagizi ye namba 1 saponsa wa Gravity Omutujju. Kuba singa si boss andifunye buvumu buleeta kintu kino wano nakikola. Gravity sente ozijjawa? Sente sirina sente. Ninga omuntu omulala yenna njiya neeyiyanga ng'era omuntu yenna bw'alina okubeera. Otya kubanga tuddeyo katono nnyo emabega Gravity tuba tuli awo abantu enjala balumira ennyo gwe n'oteekawo ennyo.